menyo. Nkolenja. Aruda kututi kulako. Kamba tikula ngatolomola bamukoze nnyo. Ega na mazi mugaji. Mwava kuluzi te mtu yenye na muya de ya da kati ni wekati. Mwava aluwa basi tulideko. Pinta. Nea munda ya mpita mularu? Anti mama, katumba. Iteza mwinache mungu kweka. Mwava elao kanko meo. Atigola wogena kumkuji. Mwakani togele gano kano. Mwakazi kati atusi. Ati muta andike. Amazi mugajio. Kuluzi. Katuma mazi mugajio. Mujia kumbu lugare. Katuma. Na mazi mugajio. Na mazi. Mugajewa. Boy, katumba. Na mazi mugajewa. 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 Yangua. Mama ndika nkubulire. Mbulia yangu ayogera. Mukuru tebe studio ko natuga mamu ntadukugamba muno kuva no lwalero ne wali bela afude nasaliye muganda wa. Wana kugamba. Tetu damuka semeza bantu ba kuna muno emba o chempuli den jen kubulire. Kale bado ngambye. Banya situka sako mama. Mamu yewe. Abafye utala bwati. Nanyo ko nyewo. Mama na bale ba chanka la Gota amazi kibajito dawje batwa batu tebi atena nimbale bakunyiwe gona sali wabade nga chidoma chena chodwala eh sanga bebi amangola bebi nda no mato anyweru yoro ro na wa mabebi sifa umkwa. Nze bampita tefe. Munange akatebe mama sijja kutuula kubanga ndi kubwangu. Ndi kubwangu nnyo sijja kutuula. Eka nakote katerera. Sijja kutuula ndoza tutuuli tutuulire wano. Kale mama. Eradde sebo. Teradde nakamu. Waliwo obuzibu. Bwamanyi ddala obuzibu li ku baana baddaliya. Abaana nga babonaabona. Safiina kiki kyatakoze baana ba mukazi. Nkugambye nze embeera wali n'empulira emiranga. Enkya neggula abaana bakaaba. Ate nze ssula bwe musanga. Talina kyangamba. Ye atakugambe ki? Ekisooka mu byonna. Ye baakwata ne bateeka mu kacupa kana akacutekisi ali muli abuukira muli talina nawe yeekyusiza ekirungi ku lwokuna ngenda mu kibuga nja kuyitirayooko ngende ndaba abaana bwe bafa ekyamazima abaana beetaaga kuyamba ate nzijjukira mu kugobaganya ddaliya gw'otakisemba era nange olugize neŋŋamba nti aa kangube gube nkunoonye yonna gyennaakujja Nisobole. Nja kuyitirayo. Kugame kyasinze okumala envidio kumukwe. Kwe kusanga abaana. Nga bayetisse ebidomola
Yari itabiri ebya amazi. Aba abana abato basobola okwetikka ebidomola ebyo. Nkugambe nange kyansuseeko era kwe kugamba nti sijja kusirika kangube gube. Jo nakusanga yonna. Tusobole. Nja kuyitirayo. Ojeyo abaana. Nja kuyitirayo nze. Ya abaana mubajeyo kubanga babonaabona abaana bagenda kufa. Nja kugendayo. Mubalete mubabere eno mubasinga abamwe babwe. Webale kujja kumbuulira. Kale. Nja kuyitirayo. Naye tebwerabira. Omukazi nabonyaabonya abaana bamujja. Abaana be yasanga awaka. Nja kuyitirayo nze. Kulabyeko. Noza simaze okulabako. Nebale kunsula mwe bale kunda. Mwana yabadde eyongo omutindu. Nange kulabyeko kati ntege. Nnaye. Oye bale nyo kujja kunda bako. Aye mukwano. Soko yabaye nerabidde soko otuli. Obadde oyina kyongamba. Badde nakye nerabidde. Nasali. Soko je. Ziri angata sanga muzabaye temanyiko wezi. Iya. Kendo zirete. Mana yeyo mwami waffe sibo kubuziza mulungi webale muko mana yako kunye alo bale kusima banna eh era wano tono banga bubira dadalawa baby nawe wedirayo saira abana batu beyambalire sibadomo abatasema abatachanza banna nge gatwe yanziza tweyanze Munage webalire ddala. Kale. Eba. Munage weraba. Kachai. Nenda mami tukuse. Kai no mtwale ye bintu. Nasa stuka mtwale bi. Lero tokole. Hey, yakola. Mchala webale kufumba kachai. Kale sebo. Rakatika ngi nkole. Kale sebo. Katuma lwachi tuandekede mchai. Ati mama wada muri deli so ngasina yangere chimeza mukulekera ngo tukebere ko mu Gwani ya kugamba ati ngato za muhandi ya zituwala. Ngato nazimu wa swali bazi isi muhuzi. Auli de sweet? Iya. Gyo tena kaguwa kafete zanyi. Tangua. Thank you.
mwami tefe ya je wange. Nangamba angaba na wibadagira makamuno. Nange ni ngamba. Kangendeyo ndababa na batu. Mm. Yangamba ebintu bingi. Era chovolaba. Nzize nchima abana. Munange. Abana guataku bisimu nto jakuchi. Abana babo. Ate guataku bisimu nto jakuchi. Atoba sanze bali nobuzifu. Na ye... Uchimanyi ngansanze bazanya ni mama wabwe. Hee. Awo chikuganti abana abo. Omuchalo ya nyono onedabana. Tayagala muntu ye nako na kubana abo. Na chuzi wano nagela na yonkuba kubana. Omuchala ya ntabu kire wano. Katona anzitire wano. Nange ngeda kuogela kuna ye. Yogela kuna ye. Tulabe kuchabana abo. Na yenze kangende. Elatu niwe naba siti woka anzije ya kubia wana abo sabi. Katumba lwaki mama mpisa watu. Nange simanyi. Nunga ya mama atuzala. Jine mbuongo wosi ya atuzala. Mama aftoka ya mgoba da. Yomani tuge. Kale jaja. Ndala, ndala. Ndala jaja. Eye, wawo. Jaja. Ebi, ntubi pako lako biya agenda kwa mingi. Jaja, wanabi agenda kwa mingi. Ojo. Omukazi ya makago na ya gande kira. Aha. Ele waka wali. Mpudira. Wishimu nze njo gira. Nze. Na jaja. Walua mfuki daka inja mungatu. Walua kufuki daka inja mungatu. Na jaja. Asule mpabi maloku muke vila mua nonda be. Maloku mulo njeleza ngeda kumula wema kuyo. Oh, so you're a good boy. Angati nkugambe chikambo chini. Nejaja. Ulapo ulitu amulemesa hamaka. Nejaja. Netumukamba agi. Nejaja. Uono tumukoreleji. Jaja tumute. Tumute? Nejaja. Obatu msure dalu. Aa, jaja tumute. Nse nanta zindu asiremele lukupa mumbuke nama lewa nebukunja. Nejaja. Tumute? Nejaja musinke na muzinda ngeno tuka kuchalo. Ngoba mpa maudile. Genda mchoto, echa na mozinda. Ejaja. Oyo, tazindi la buwelele, chazinda chona wechikula. Ejaja. Ida kalo chukume. Ejaja. Ngo chukume ya dela. Ejaja. Wa. Ejaja. Na hiyo njagala ote kumokole siku. Njagala ote kusamu. O mugambe. Ejaja. Kika uwe mikona ebidi. Ejaja. Thank you.
Abafate chechiri wano? Tefe. Tefe. Haba dechi? Tefe avide wena agenda mtonyi nyiro kulia mela kagumba ni kamula kila kati. Ah. Kagumba chi? Kagumba ni kamula kila. Tefe afude? Iya kagumba bugumba kati. Ah. Tufude mama mkwano guwabana bange. Kangene mba yuko wabuze kuwabudie wabusebo ngatebu manyi. Kangene mbubudie nako mama. Katumba. Katumba. Pita kwa mama. Habla una msaja. Sasa wakulenga na kwa sababu bakulenga. Katumba. Katumba pita gwe. Anko machiku na kuya na kuguida ku ngato. Ezo zirudda. Ziyeri. Gendo zirete. Ukala gendo zirete. Oganye. Okenda zireta sana tubya kumanyira. Gaya ko Rocho gonyo wa kucha rocho nanga wena gabe inga tuza. Okaka sana zigaba. Chitangi nga mukachi chitanga ntaddeko gukutta mwanyi naze mbutufu nebe yali badenze ndi baden chikola chitufu naye yo kasita byagwa alo naye kati bade najengena mangu mangu soko linde nange kangende tunalabagana soko linde chala afejali mchala jali in fact kati yakubye ku matu hau chirunja ati nami mukati atani sokola mpola mpola ata uchirunji dala kakati nange kafunze funze kubudde tuja kuba tulabagana kale nange kanjira maliza anunga nonya kunusu kale se kanjira nonya muogo kale ba nabo bimanyi kale kale nenga Chimanyi nga tukereye
Tukereye abasajja bonna abasinga bagenzedde okukola. Sokolekedde. Okimanyi ku byozo nyumiza ne kubizze bibaawo obulamu bwo bwandibaako ekikyamu.